Ng'enaku z'omwezi musanvu January 2017 akakiiko k'ebyokulonda k'eggwanga kakulembera omulamuzi Samuel Mugenyi Byabakama kaatandika okukola emirimu gyako nga ono Byabakama yadambigira bya Haji Simon Kigundu ono mu kakiiko kano yali akulunguddemu emyaka 14 bwe butuukidde olwaleero nga n'ekisanja kya Byabakama n'akakiiko k'abantu omukaga nakyo nga kaweddeko era nga wetwogerera tibali mu yafisi zaabwe banayafuza abenje okuba lyaliko mbaka makinde Ssaabagabo emanji gwe sempa yasajja lya Bene muna FDC Warigo Waridi muna NUP Faruku Ntege bagamba nti mpawo Byabakama ne bani bakoze okujjako okwongera omunyu mu kiwundu Haji Kigundu kiyaleka akoze era omulimu gwe bagukoze Sirozani kwa kuzo mbimo kwa kuanga. Kuanga bolabe yuitu wa dirige na mbaso, no uvu, wate uvu, biwane, ligende lako. So tichi, wali chuchu nja uroje, kwa suo vira o, kusinga ngabwe biyali, kusera biyaba chuku. Gama nti, Byabakama, chisanja cheche miyaka umusamba ya wakana ne chikono. Wange soka mjona, wana wajia kwa same script, kwe basoma. Awa uo mulimu, Bano kyokka bagamba nti engeri yokka y'okutereezaamu akakiiko kano kwe kukkiriza akakiiko kano ne keetengerera nga Pulezidenti Museveni si yaakalonda nga bwe kiri kati. Bina ebimaze okwekujestalinga byandibadde bireeta abantu ebirecommending abantu ne bakola omulimu ogwo nga bakamishona bakyema n'ebirabalala naye kati olwaleero olw'okuba nti omuntu omu yaabalonda automatically tichinze kakainza kuwa independent, kali dependent actually. Ya wa Museveni power nyingi nyo, kumbi buli kifo cha Uganda wane cha governance ya cha appointing. Wabanga President Museveni ya alonda kachika akeli yoko londa, atenga na ye muzanyi. Wabanga agama ati ono ya alonda bali ifuli, timu ya ya KCC, ya alonda bali ifuli, ya alonda bali izmani. Muna FDC Warigo Waridi. Wano wasabide President Museveni asoka ulize. Okwa kwa nampara wa FDC Parliament Yusuf Nsibambi Kwalina. Engeri yokulonda mwaka chiko kano. Olubali okiba kore chidako. Fenge FDC tunoza ati wewe chechisera. Nga President anaba kuleta manja mapia. Okulete nongo silizezo. Okulo ya Parliament. Kwa agala Parliament. Esokezi ulize. Tuyiseteka eligelo kuluma miyokulonda. Balinda vogede kumiveje jabikira. Mulobu za butegekebwa akachiko ka Byabakama. Byabakama avuruze da bakaluka na kwede akaluna kana kwede kayunga na kalimu ne balangirira gundi oyo muonge muonge cyari ekayunga Byabakama tena ne cha my despite fact tena yeye yakine ku ground choka mu kubana Uganda bagama ntu scientists meko Byabakama kubanga ebintu bingi nye byabikide mu tsanja che okulina okunda kwa basente bebe byalo tukirize tugane mureme kwa mami Byabakama kwe kwaliwo okulonda kwa basente bebe byalo era okulonda kwa mugongo wali kwa bwemfu era tiwaliwo sente beyena atoma kibanziba ekisanja kye mulamu Samuel Mugenyi Byabakama ekigwereddeko nga kikoze mirimu egyenjalo kuba dokuteeka okulonda kwa basente bebe byalo wamuno mu kikoba kya mwaka gwa 2018 olubwa okujjuza ebife byenjalo byobaka ba parliamenti ebifo 39 basente bazi disulikiti eminundi 12 abakulembeze ebitundu 7.2 wamuno kuteka kaluka bonna kaliwo omwaka 2022 mugumu kati ekindiddwa kwe kulobo omukulembeze egwanga anaza buje sana kya Byabakama oba okulonda sente wakachoka ebyokulonda omulala mu bbanga etali pamvu Haruna Luwangula Delta TV amasukulu.